leadership representation. Robert Rutalo, Emanyagange, akolera mu TAC Advocates. Eranga feba lawyer ba ba mchala na byomukazi. Ekibadde omukooti emisango egireetedwa ku nabyomukazi nga giri mu fayiro zisatu. Musango gumu ne nga bagutemyetemyemu ne baguteeka mu fayiro zisatu. Gwego gwe bayita accessory after the fact. Inti omwawaabirwa yayamba omuntu avunaanibwa emisango okutoloka okuvunaanibwa oba yatolosa omuntu. Gye misango esajjuka egiri ku nabyomukazi. Abalala bamukyagize nabo omuli Pastor Siraje n'abantu abalala bo bali ku misango gya kufuna busente mu lukujjukujju obutaining money by false pretense. Naye nga nabyomukazi oba mukyala Nakayima Maki y'omusango gwe gwa accessory after the fact. Inti yagezaako okutolosa omuntu avunaanibwa emisango. Naye kakati ekyebuuzibwa era mbadde mu kkooti muwulidde enjogera yaffe nga twemulugunya eri kkooti nti omuntu asobola atya okuteekebwako emisango nti yagezaako okutolosa omuntu avunaanibwa ate ng'omuntu oyo yali tannavunaanibwa musango gwonna. I don't know if you get my point. Thank you.